Pulezidenti abagambye ajja kudda okubeebaza oba enkuba etonnya oba omusana gwaka, era ajja kujja. Abatumidde nnyo. Nze waffe Buddu, okuva ku Point Zero e Kampala olwo kilometers 150, okuva ku post office okutuuka wano waliwo kilometers 50. Bulijjo neebuuza abantu b'eKyaggwe wano e Nakifuma baabalogerawa? Ffe ewaffe eBuddu gyenva gyosala lwera tetulonda biku, era tebeepankirayo. Mwe mu kilometers 50 mubaddeko mu mindi ya kika ki? Era nga mbeewuunya. Era bwe twatuma Honorable Betty Nambooze ono obuyinza Kyagulanyi bwe yampa, nagabanyiza kumanyiraze Betty ne mugamba, genda okulembera ebbendo lya Kyaggwe, saagala yadde ekivu yadde ekiku, bw'obirekayo todda. Nzize kuyozayoza Betty Nambooze olw'omulimu. Era bwe yatwanjulira Honorable Simbwa, n'agamba omulenzi oyo mwesiga, olumulenzi musinga emyaka, musinga naga nti omulenzi oyo mulambuddeko, abataka baŋŋambye bajja muwagira mu bulenzi wa nsonga azitegeera nnyo, n'ekisinga obukulu wa mizi era mumalirivu. Ebigere by'akawungeezi kano nze kubasiima nti mwebale kuweereza Simbwa mu paalamenti. Mwali munyoomebwa nnyo, nga tubanyooma era nga tubeewuunya. Mu butuufu nga tugamba nti kikofiira bw'abalowoozaako aseka nava ne mu ntebe n'agwa ne wansi n'ajja n'amaziga mu maaso ng'abeewuunya, kubanga buli kimu akibakoze. Bw'oyita mu Kyaggwe muno otegeera ekitebe ky'obujoozi obw'emyaka 35, otegeera ensibuko y'obujoozi, ettima, enge n'effubitizi ery'emyaka 35. Ekitundu kino Honorable Simbwa, ebitundu bya Kyaggwe, ebitundu bya Buddu, Bulemeezi, Singo, bye bibadde bimirizaawo eggwanga lino obukya bifuna obwetwaze mu byenfuna. Siraba luguudo mu kitundu kino bayita nti n'oluguudo lw'emmwanyi oba oluguudo lw'ebikajjo, naye nga muli bantu balungi. Buli mwaka nga muwuddiza abantu be ne muwayo n'eyingiriya akola ng'omusawo w'ekinnansi, era ne munywera ne tubeewuunya tukati abantu b'eKyaggwe. Ate eno eKyaggwe gye gy'omukyala, nembuuza mukyala wange nti emiyindi ey'emitwe 10 bagifuuyira Kyaggwe? Nembeewuunya nnyo. Mwekubira engalo okwenunula abantu b'eKyaggwe. Naffe abantu bafadde bafuna ekitiibwa wano. Nabawo abaana abato bangi bano babanga abatawulira naye bawulira. Kakati mwavuuka abali wano, mwe muzaala abaana bano, ebyammwe kikofira yabibba. Muwulira? Ebyammwe n'ebyange byabbibwa. Tusigazza maanyi ga kulwanira byabano ebikyakoze eki ebikyasigaddewo. Ogwo omulimu si gwa Simbwa yekka. Simbwa mukulembeze wa lutabaalo, era temusaako lukongoolo nga muntu. Simbwa bw'alemererwa, Nakifuma aba alemereddwa. Nazikuno Kabaka ng'agaba olutabaalo, bw'alugaba mugabe w'olutabaalo ng'amuwerako abasajja be enkwata nga bamuwerekera omutabaazi omukulu. Omutabaazi omukulu yasembayo kugwa mu lutabaalo, si yasooka okugwa mu ki. Simbwa bw'alemererwa, Nakifuma aba afukamidde, nga mmwe abatabaazi abamuyambako mmwe bajega. N'olwekyo saagala kulira mpulubujju yonna etawaanya mugabe wa lutabalo gwe twasimba wano. Saagala kiwulira ekyo mutuzza mabega. Tuvudde mabega, nkulembera ababaka ba NUP 57. Ekibiina kyali kya myezi 2 ne kitwala ababaka 57 mu paalamenti. Ani abaloga mmwe? Twatuula wansi tugaba olutabaalo lujja kugguka, era obubaka bubagambiddwa wano kinnaggwa bwe bubaka obutuufu. Twali tuyunyutibwa enkwa, enkwa emyaka 35 etunyunyunse ntulemerawo, ate muba mukyali awo nti enkwa yayerudde ekivu. Ekivu kinywa omusaayi nekiryawo n'akanyama, muliiza kivu. N'olwekyo abantu balina kifuma, nze kubasaba nti temuzannyira mu lutabaalo lwe tulimu, si lwammwe, lw'abaana baffe. Bempulira batambula kuno, simanyi babafumbira emmere, simanyi akatogo, mugende mulye emmere, tulina ebyokukola ebirala. Ono tali mu kulya, abaagala okulya mubakuŋŋaanya mu kisaawe, mbafumbira akatogo oba ka muwogo oba ka lumonde, bagende nga embuto zitokota, bakakkane tulwane olutalo lw'abaana baffe. Ono Simbwa mu paalamenti y'omu babaka be neesiga, bw'omutuma olutabaalo lugguka. Mu kakiiko akalondoola ebyositula abakulembeze, muleke tuddamu kuweereza bimererezi mu paalamenti. Temuddamu kuweereza bimererezi mu paalamenti, bibaguumaaza nti waliwo ekijja. Mumanye ekimererezi bwolaba kigimuse, olowooza nti lumonde wansi gyali, bw'okikuula n'ofuna ebirandira ebyereere. Naye eno ensuga eri mwona emera, mumukwatire kakola obuvunaanyizibwa bwe. Simba azimba amalwaliro, yasolooza omusolo. Kati aŋŋambye buli gombola 8 buli emu agiwadde amafuta erimu enguudo. Akali sente mwagala kubbisa mwana wattu ono, mumujja kumulama. Simbwa twamujja bye yali akola sente ez'amagwa, mugamba Simbwa vaayo byoli mu kukola obusuubuzi, Uganda ekwetaaga, abantu baganda bo bakwetaaga, jangu tutabaale. N'alekawo ebibye, mumukwatireko akole. Paalamenti wali gyosobola kugaggawulira, oli olagamba nti agaggawulidde mu paalamenti aba mubbi. Paalamenti buweereza, bakuwa musaala ng'omukozi yenna omulala, naye omusaala gwagukutta, ajja akole gavumenti. Gavumenti yammwe yagwa dda, era babeewunya nga mubayita gavumenti. Ono ye gavumenti yenakifuma Simbu, ono ye gavumenti. Oba tokola nguudo oba gavumenti, tozimba malwaliro oli gavumenti, tozimba masomero oli gavumenti, oba gavumenti yakikuumaaza. Olutabaalo lw'okuzzaawo gavumenti eweereza abantu, ono ye mugabe w'olutabaalo. Saafuna mukisa kumubalaga ku luli, naye Beti yamubalaga. Mbakakasa nti ono yeozi w'abanyuunyunsi, ate abojja ono ku luwonzi mumutule nga mwetegereza nti ono ani amutumye. Mumugambanga nti kubira Mpuuga essimu twogere naye oba yakutumye. Mukiwulidde ekyo? Bassebo, bino si byakusaaga. Ensi ya Buganda yawaayo buli kimu, omusaayi gw'abantu baffe, emmere y'abantu baffe, omuli n'ente. Mayanja abagambye nti babalekera ntaana ze balaba Bulemeezi. Bwe mulaba abantu nga bajja basaagira ku musaayi gw'abantu baffe, mubagambe mutuveeko, batuveeko, tuddemu twerwaneko, naffe tukwate obuyinza. Tubwagala, mwe temubwagala. Simbwa ajja wano alagira tulina obuyinza nti awo koolaasi nga alaga lugalo. Bwe twagala obuyinza obwo, Simbwa alagire nti eryo eddwaliro lifuuke eddwaliro eddene, bazimbe ebizimbe nga tulagidde. Tulina obuyinza, tutegedde abalina obuyinza kye babukozesa, bakola byewaabwe. Twagala tuzimbe Uganda empya erimu obwenkanya, ng'awa omusolo yafuna. Mwe musinga okuwa omusolo, mwe mulina okufuna amalwaliro n'amasomero amalungi n'amakubo. Ebyo bya gavumenti yaffe byejja okukola. N'olwekyo nze okubeebaza otuwa Simbwa, tumwesiga ku kimu ku kinnawaakyo mu buweereza bwe. Simbwa bwe yagenda mu paalamenti tiyasaawo kampani eziika bafu, siwa funeral service, mumuleke akole omulimu gwe. Simbwa njagala gyaziika abataka ab'enkizo ng'aliwo obwetaavu, era nja mukkirizanga. Simbwa ng'aliwo ensonga enkulu ey'abataka gyagikole, naye mugabe wa lutabaalo olunene. Nze mmala emyezi 3 nga sigenze Masaka kugenda kugenda nti ngenda nnondoola abantu. Bamanyi nti baalonda Mugabe waaki wa lutabaalo. Okuva n'olwaleero mutandikire awo. Tulina omukisa munene nnyo nti pulezidenti waffe wa myaka 40 gwavuganya wa 98 agenda mulekawo inshallah. 98 ovuganya wana Kyagulanyi will outlive kikofiira. Ate n'ekifu ky'ennepuli ekyayaludde Katonda yatuwadde omukisa tekinaamu yadde empeka emera. Kakati baganda bange, okuggyako nga muli bajega, eno Buganda we tuli, wano Buganda, wano si Buganda, timuyimba ekitiibwa kya Buganda nti abazira baakola ki? Abazira baakola ki? Nti baakola ki? Ne bakola ki? Bano babawulira abaana bano abato nti muyimba abazira abaatusooka. Bujja kubayimba buno obwana bubagambe nti abajega abaatuzaala nga bugamba mmwe nga buyimba abajega baakola ki? Mulekeraawo okukola eby'obujega, mumalirire bwe musalawo musalewo. Twasalawo tugenda kukyusa Uganda. Tutambudde olugendo lwa myezi mitono nnyo, naye omanyi nti wano nakyo waliwo omubaka wa palamenti, kiba kyali kibuuzo. Omubaka asobola okufuna embavu n'ayimirira mu palamenti n'ayogera, tewali amuzannyisa okuggyako nga Kapere. Omusajja ono si mubiri, omubiri n'obwongo byenkana, tutimwebalizaawo Katonda.